enguzi tugirinye kumfete kyolina okumanya kiri kimu nti wano omuntu alwanyisa enguzi anagikwatako n'abeera sirias General Museveni agenda mugoba nga tategedde nga ejijoli njagala kuwa ekyokulabirako nti abamu kwe bagoba ebutalejja ku weekend ate babadde ne General Museveni mu State House bakaawo bebagoba balamu nenda mere bebagoba ebutalejja weekend babadde mu State House ne General Museveni. Ekyokubiri ku bantu bonna bebaze basiba ne bebakwata njagala ombuleyo bebatwala mu kooti ogende nti bano bali kitali oba balizira babano babaze kubeyimirira onago wali olabye bakoma kukabangali na kubakwata na kubasho ne baddayo singa balamu abantu bano yali abakwata nga ayigigi ne yekwali buli kimu abatulwa ne bakwata batwala mu komera neje kigenze kyetola nagamba ekiseera byonna byonna kigenze kyetola ebbanga lyonna lyonna nti bajja kukyamuukiriza bukyamuukiriza ate mbadde nkikunyonyola ebbanga lyonna lyonna nti sente ezisinga tezibbirwa eno bano gye balaga kwa wona be bakutete kuli yali awudde buwumbi 2 taliwo tekuli yali awudde buwumbi 5 ninga tebubula era ekinene nnyo bonna balya miliyoni 10-15 sente enkulu ziragawa General Museveni kennyini mu standard gauge railway ojjukira settlement yakola n'agamba nti kampuni bagireeta netuwa enjawulo ojjukira gundi eyo ne bagamba nti enjawulo yange simanyi mugende ebbombo munkoleremu ki we bakanikira emmotoka waliwo kampuni emu eyajja ezimba railway era kali ya railway ya standard gauge kati naye ngaakulaga nti enjawulo naye alinako enjawulo ye siyo gye bala ne gundi ne kuteesa eri recent kati gayawudde kuwani ku kampuni eri mwadde zaki nga yazimba nsi baba gaininga kampuni emu nga tugenda kufulako enjawulo nawe yabatwala mu balakisi nabagamba munkolerewo kino I'm not certain naye nga nzijukira settlement eyo yagikola kati ekikulu tekikyali kyanguzi Museveni ayawula ensi ye gyakulembera kyakubiri waliwo ndowooza wamulabye oba yabadde saidi ze Kagadisi nawe yabadde awo baleka boogera lunyolo mu region we yabadde awo nga abantu bamuteeze n'ebipande kitegeeza abantu bano era kennyini kati atandise n'okweterawo abantu abamwaniriza ani yali agenza okulwana enguzi ate n'agenda n'abantu abamwaniriza tekuba tegukyali mukolo gwa kulwana nguzi ogwo bambuuza wera wabawe emizinda drive ziba zakoleddwa abantu bakunganye budget yani naga nti yayumba byange bawabuyi bwe yagambye yenga means ali concerned aina kuwa awadde wi kulobulungi bw'eggwanga Uganda kati abantu bonna balina kukimanya bumanya operation gye bali si yanguzi operation bagezaako kutunda candidate owabwe gwe baagala na kunyweza mirandira gye kinjagala okubuulira kuba teberezaamu omuntu azze okulwana enguzi ate najja ne fulaga za candidate omu ne t-shirt wajja bazamba ne t-shirt ne kennyini jajja ayambadde ajambadde t-shirt ezo kakitegeeze no tekyali nguzi pase campaign oba political operation ndala ya byabufuzi tokyayinza kukyawula na kino mu ntandikwa kyali kirungi nga kikola amakulu wekyamazima tewali nsonga lwaki omusawo ali mu kalwaliro eyo wansi era center 2 atunda eddagala oba ajja kubasawo kubalwadde sente ne kati ekigenze kitambulira tekikyalina makulu g'ekyo kuba weesanga mu mbeera nga neko bagenza okukola ki okukebera okumubulira ensasanya ya sente n'agidde mu mujozi gwe gumu agidde mu mujozi standby generator kati kwogenda mukwata kooti kitegeera kennyini ebipande byotambudde nabyo bennyini biraga Muhoozi biraga General Muhoozi biraga General Museveni next General Muhoozi kalale gwogenza okukwata kennyini ku ssomero eryo lyennyini oba Edimaster naye agidde mu mujozi oguliko General Muhoozi next okyayinza omukwatako oyo n'omusiba tosobola kyakubiri singa baali baagala kwata nguzi lwaki enguzi bagiteeka mu public ng'okera onyumu
ye yakomawo jalimbo asaba yajulira nembuguzi ne bagikwana ne bagiteka mu public ng'okero onyumu ne bagamba nti omulamuzi wuunaze abajulizi bano tubalina ono tumusentensinze agenze ruzire emyaka 13 lwakubasazawo omusolo ekyo singa baali batambula mu district kye bakola ne bakikola wamu ne bajja ne bagamba gwerinnya kabangali abalinye kabangali tuddamu balaba mu kooti era bangamba badde ku mirimu basamba bazze ku mirimu byabe abe butalejja babadde mu state house ku weekend kali kiregeeza tuli mu katemba basibisa byayi owaye wanyisebo wiki ewedde waye yero yinyi tumalako President Kyagulanyi yabadde mu convention wa California. Yes sir. Bannayuganda babaddeyo bingi byayogeddwa. Abantu ba diaspora bano na enkyukakyuka yaffe enenge ejegaziye muli gyetambulamu sinigwe ekifanyi kiki kikugira nabadde ndi awo nendaba omwana Betina si wakuteesako ne mutambuliddeko birina amakulu mu kyendaba tiyagenda nabanga asomooza abantu bano ab'enkyukakyuka oba enkyukakyuka y'abantu enkyukakyuka y'abantu naye abantu bamubadde bubi n'okutuka omulemesa gyakolaki gyakolera era jjo yakomyewo esebo twaza okumanya nga namera mwadde emisimi gwa $1 oluvannyuma simiti yazimuwa oluvannyuma namuwa $5,000 oluvannyuma yatera inasendiga back naze funding ewa namere kanadde ndi awo twala gundi ya mwaniriza kisa kya Maria kya mukama kya Maria oyo nakomayo waabwe naye mu kifaananyi kinene diaspora n'enkyukakyuka eno kiki ogiramu ggwe okusinziira ku ggwe nga profesa kati twakyogerako okuwano lumu olutabaalo we lwajjamu ebbugu mu 2017 diaspora team oba diaspora constituency yasituka bwesituka 2017 teddiriranga mabega nakati nabadde netegeeza nti ensi ezisinga diaspora opposition diaspora conventions zaali Nigeria na Zimbabwe naye otuukidde olwaliro nga Uganda yesinga yaziyisa dda nti Nigeria byatereeramu Zimbabwe ne bijja ne bitereeramu nga bamunanga gwe bakutte obuyinza kati esinga okubeera voko ye ya Uganda era nsinzira wano okwebaza abaganda baffe bonna bali mu diaspora nti omulimu gwe bakola tebalowooza nti nno basi wansaano ku mazzi omulimu gwe bakola gulina ebibala kyenjagala okubula kiri kimu nti omugaso gwa diaspora omukulu gubeera gwa kola ebyo abali ku ground batasobola kola kaba suffocated babeera suffocated naye ate naali mu diaspora asobola okukosebwa oba kitegeera ali mu diaspora asobola okukosebwa gavumenti nemuteekako ekinyiga nekola ki nemukakanya oba kitegeera nti naye bakulaga nti bawaddeyo amaanyi n'omutima gwabwe okukola ekyo nze ndowooza ekimu ku byasinze okukola amawulire abasinga kye baabuusizza amaaso nti obudde convention we yabeereddeyo ne General Muhoozi yabadde Bungereza ng'alinayo amatikira ga mutabani we naye ekimu abasinga kye baabuusizza amaaso ekyakoze amawulire yengeri abatabani ba abaana ba President Robert Kyagulanyi Ssentamu gye beekaalinze ne statement ze baakoze nga baweereddwa akazindaalo nti ebiseera ebisinga omukulembeze ng'olina kyolafubanira okukola oba ng'olina omumuli gw'okutte ate famire yo kibeera kintu kikulu nnyo moso n'abaana bo nti waliwo mmwe kye mutalaba nti olutalo lw'ebyobufuzi lusukka okuba ku lutalo lw'abakulu abaliwo ne mu baana ne lutuuka abasinga bakira family politics kati family politics owa presidency ya Uganda yabalwanira entebe takoma ku bakulu bokka naye n'abaana abazingiramu kati obuzibu okiyinza okuliira gwe nga gwe
Katonda kubanga yaggonnomulako baana balina nsa oba bamuzinzi ndowooza alabye omwana omuto asembayo yakutte omuzindaalo ebigambo byamuvuddemu tokoma kweteekateeka kwekka ng'omuntu wabula n'abaana kikakatako bateekateeka nti wootali omwana asobola okukwata omuzindaalo n'ayogera oba kitegeera mu mwaka gwa 1985 mu Okitoba e Pretoria South Africa Nelson Mandela ng'amaze okusibwa ebbanga lyonna waliwo omuwala we bamuyitanga Zindizi Mandela yavangayo n'ajja n'akola statement ez'amaanyi ezazzangamu abantu amaanyi ng'abantu bamulabira mu kifaananyi kya kitaawe ate ekisinga okwewuunyisa nti mu baana be oyo ate si yali omukulu oba okitegeera nzinzi si yali omukulu waliwo abalala abaki abaali abakulu si yali omukulu naye kati gwe enteekateeka gy'oteeseteesemu abaana bo eba n'abalala batabire okwo ne kibazaamu n'amaanyi kati omuntu yenna omulala ayinza okuba nga tamanyi byabufuzi ayinza okumanya nti convention yabadde ya mugaso ki era yabadde eyamba ki nti ekisooka mu convention ezo ofunirayo advantage esinkana abantu batasobola kusinkana wano mu luzungu bakiyita agility nti Kyagulanyi ebimu ku byalina nti akozesa embeera mu abaali n'agikozesa omulabe we n'aba alowooza nti amutadde ku kisenge ekinyigiriza bayiza weera naye yakyogedde nti we yabeerera mu kkomera we bamusibira yakozesa ekkomera eryo okutuuka we batandika n'okumwawula nga tebamukkiriza sinkana basirikale balala nti yabakumamu omuliro n'abalaga nti ekituufu kye tulwanira kye kino oba kitegeera nti bwe yabeerera wano eno ng'ali mu Uganda agezaako okudduka nga tanaba na kufuluma akulaga nti n'obwo obudde yabukozesa yasinkana abantu ab'enjawulo kati ate waaba ali mu diaspora olwaleero gye yalinga agenda nga abantu bamulangira n'ennyonyi tava ku nnyonyi oba kitegeera lwaki abatakozesa mukisa ogwo n'aguyutirayizinga nti nagamba nti Kyagulanyi ekimu ku byalina nti akozesa embeera gy'aba alimu ey'okusoomoozebwa ne gabanga amafuta gagamuteeka ku sseddala oba kitegeera wakati mu kusoomoozebwa wasinga okukolera n'amaanyi nti ne mu mbeera omulaba nti embeera gye bamutaddemu mbeera mbi akozesa embeera eyo embi ate n'ajjamu ebibala omulabe we ate byabadde tasuubira Katonda agamba nti talina kyakola mu diaspora ky'amaanyi ekisooka genda world over mu nsi yonna sente ezisinga okukozesebwa mu lutabaalo lw'okwenunula ziva mu diaspora lwa nsonga nti abantu abali mu diaspora baba beeriiti nga bamanya ekituufu kyakubiri nti financial muscle yaabwe abantu abo baba tebeeguya nti asobola okufuna omutwalo gwa $1 gwe ng'agulina ye ng'omuntu kyakusatu baba balina knowledge nnyingi ku bintu ebigenda mu maaso kyakuna bamanya ekituufu nga baagala ensi yaabwe ng'efaaneko n'eyo mwe baba bali kakyobola nti bateekawo amaanyi bayiwawo n'omubiri ogw'amaanyi buli lukya naye toyinza kugamba nti nabo babadde era nalabye n'omu ku babeera nnyo bubi Kyagulanyi ku mikutu egy'enjawulo ng'akulaga nti ate diaspora terina maanyi kyokka nga ate we yabeera mu FDC tebaavanga ku nnyonyi ne bagenda Bungereza ate mu kintu kyekimu bannange munnabyabufuzi omukulu oli nti Kyagulanyi kyaliko mu diaspora kirina ki kyokka bwe babeera mu FDC nga y'amaanyi nga dokita bw'atakutwalako mu diaspora Bungereza na Netherland owulira ng'ofa y'omu ku baakaaba nga bamulese akulaga nti luli yali nnungi nga be bagenda kale ate ku luno ebambi ngono yagenda nze ndowooza kiri kimu kye balina okukola nti Kyagulanyi ekigere kye yalinnyako taddiriza ayongere kukola bukozi ekyo kyennyini kyalina kukola kyakubiri nti emikago gyasse aginyuunyunte paka ku muntu asembayo ekigendererwa kyasigale ku ekyo kyennyini kyakusatu nti abantu bano batambuliramu asigale naabo kuba essaawa eno buli ajja ku mugendo ng'abadde mupya alina kwetegerezebwa nnyo nagamba nti olina kumanya lwaki nti Kyagulanyi agenda mu buwaŋŋangusi ate abasinga gye baddukira kuba ekyo nayo nsonga eyo nayo nsonga kwa banji tubaliko nga baliko ab'amaanyi wano byobufuzi ninga tebadduka kati kuno Kyagulanyi w'amaanyi bo banafuye ate bo tebadduka Kyagulanyi okuba yafuluma n'agenda ate bakulaga nti ate gye baddukira kitegeeza eyo nayo nsonga alina kugimanya lwaki anti mu bano gavumenti mwefunira abagenda ogiyambako okumanya nti ali luddawa asinkanyani pulaani kyezigenda mu maaso lwaki lwibadde tebadduka lwaki batambula kati eyo nayo nsonga efuuse enkulu kuba buli gw'owulira nayiseemu
naye nga ate luti yali nsonga era basikanga n'okuseka lwaki akola ki lwaki yagenze era mutiitiizi. Ensonga endala eriemu nti mu byobufuzi bino byonna ebiriwo olwaleero diaspora esigadde ekkiriza mu Kyagulanyi ng'omuntu. Ekikulu nnyo ekyo.